Mukama yebazibwe nnyo abooluganda tuva wano kubatiza baaluganda waliwo abooluganda abatuva kubatiza mu mazzi gano amangi. Kati njagala ku challenging abantu abali eyo nga bagenda ne babuzaabuza abakulisitaayo abamaze okulokoka ne babagamba bwe baba batizibwa mu mazzi nga ga swimming pool kitegeeza tewabatizibwa. Weetaaga kuddamu kubatizibwa kubanga okubatizibwa ko kwali kufu nti kubanga baakubatiriza mu swimming pool nti Bible egamba mbu babatirize mu mazzi amangi olimba. Tulageyo olunyiriri lumu nga Bible egamba nti babatirize mu nnyanja. Are you getting? Abantu bagenda ne babuzaabuza bannaabwe nga bagamba tetoyimuyira kubatirizibwa mu swimming pool oba mu mazzi ag'ekidiba kubanga Bible egamba tuyina kubatiriza mu mugga oba mu nnyanja. Lunyiriri ki olugamba nti Bible egamba nti bwe gabanga amazzi siga nnyanja oba nga siga mugga temubatiza muntu. Ekituufu Bible egamba babatiriza mu mazzi amangi kubanga Bible egamba mu kitabo kya Yokaana nti Yokaana yabatirizanga ku mugga Yoludaani kubanga ye waali amazzi amangi. Naye ate lowooza ku Filipo yabatiza omulaawe ng'amubatiriza ku kidiba. Bayibe egamba baali mu kkubo ng'amubuulidde enjiri bwe yamala okulokoka n'akola atya? N'abuulirwa ebigambo by'okubatizibwa nabyo n'abikkiriza bwe basanga ekidiba omulaawe n'agamba tiraba amazzi gaagali waliwo ekiŋŋaana okubatizibwa. So okubatizibwa Bayibe kkiriza okubatizibwa mu mazzi gonna kasitagabanga mangi katolabanga gano mangi nnyo era gy'okoma ogenda gye gakoma okweyongera. So teri kikugaana kubatizibwa mu mazzi kasitagaba nga mangi. Haleluya. Amen.